nafukamira ne mwegayirira mwegayirira ne mugamba nsonyiwa tonfulumya ngayagala kunfulumya mu nyumba nga n'emikwano gyange giraba. Mukama Katonda oli wa buyinza nkwebaza ekitiibwa n'ettendo bikuddire nze okutuuka wano kisaakyo Mukama na maama wange nti akyali mulamu ku nsi eno. Kale Mukama nkwebaza. Waawo Zanda kati awo ntandika okusula mu loogi ya mutwalo buli lunaku. Kati olumba olw'okutaba nga nsula mu loogi era essaawa ziri 3 okuwera nga nva mu tawuni wali ngenze kugattagatta nga oba nfune ssente nfune ennyumba kumbe nga simanyi nti obulamu buweddewo. Nange obwavu busa era omuntu ofiira ddala nga tolina ssente era omuntu osaana okole ng'oterekangayo akasente ko ne bwe ziba siringi 2,000 osobola okusigala nga olivinga mu nsi eno oba okusavaivinga. Mwana wa maama ensi eno yakwebaza oyo yekka. Bw'oba tunafuna kizibu tosobola kukkiriza nti kyali era tosobola kutegeera n'amazima tosobola kugafuna. Ko nempulira ekintu mu kifuba kyajja mu kifuba kyange mu kifuba nga kisalanga ledio nali sikiwulirangako nafuna okutya engamba kuganga omanyi ng'omuntu badde olirakisinze oti kati omutima gwekanoga kiki kino bulijjo omuntu asobola okusaalanga leediyo munnange ebintu byenkunyumiza bya ddala. Sebo, nyabo, mwana wa Katonda wenna ali eyo. Eno yera Bongo Charity Foundation. Tukola art for charity. Nga tuyita mu bitone ebyenjawulo omuli okusiiga n'okukuba ebifaananyi, okutonaatona ebisenge ne art. Nga jjayo endabika y'ekifo. Tukwaniriza n'essanyu kasitoma waffe. Oyagala kugula art waffe oba oyagala gwe mwennyini tukusiige mu bifaananyi. Olina omwagalo awo oyagala kumutonera kirabo nga kuliko ekifaananyi kye. Tutuukirire wano ku Bongo Charity Foundation. Buli lw'otuwagira ng'otuwa omulimu oba ng'otugulako ati waffe. Mwe tufuna obuyambi obulabirira n'okusomesa abaana abato okuva ku streets ez'enjawulo abataliiko alabirira. Bire ku nnamba y'essimu noti 7 noti 346 827. Le Bongo Charity Foundation tukola art for charity. Come paint your legacy with us. Alive kwetuli amanya bampita Rimasam oba Mechanical Rap Bongo ye nzikiriza nti yajja kola ekyo Katonda atublessing and microphone eno sikujjuza nsi ye na masappe kuba ekyo yakikola Katonda waffe nannyini masappe ye nannyini swaga ye nannyini buli kimu si kye yatutuma kukakkana kutuuka eri bannaffe kwolesa mukwano ogwo gwe yatuteekako nga tuyita mu bikolwa by'eddembe. Yatwagala nnyo n'atusindikira omwana we Yesu Kristo ku musaalaba n'atufiiririra era alina eddembe lye tulina. Kale wabawo ebitunyiga emitima bingi bigaana naye twandibaddewa singa teyajja kubijungulula kubikkakkanya ezo ensozi ezaali empitirivu mu maaso gaffe ezaali empanvu n'azifuulira ddala ez'omuswetwe. Mubaamu ezebba ye olw'omulabe sitaani olw'okuba nti naye akyali mulamu ne ziddamu ne zimeruka naye yatugamba nti tukozesa essaala byonna birisaanawo ng'era bw'olaba bbalaafu bwasaanawo musana. Tetugenda kunoonya baguuda eddoboozi lyaffe si bwe litugamba. Tetugenda kunoonya babinojjo obutume bwaffe oba okuyitibwa kwaffe
si bwe kuli naye tugenda kufaayo okulaba nga tutuuka eri muganda waffe oyo abikoze abaddewo naye nga bambi ye alaba ng'ensi etamusiimye challenge ezimuyitiriddeko alaba nga microphone ne kamera ebimubodde ffenna we tujje nuga nti nedda MR live yajja kutuukako mukulikayo mu Christmas campaign mwenna abayimirira naffe twagabula Christmas bannaffe abali batalina kamere bakafuna twagenda mu ghetto amadini gonna watali gaawula ffenna twatenda omutonzi waffe abaana baalya basingo mother abantu abaali bagenda osibenjera ku Christmas laba bwe wakola ekisaate ne bafuna emmere kyali kisaakyo bonna banywa akasoda balya kamonde kanyama n'ebirala obuweereza buno obwalaba Onkyate Foundation bugenda kujjula ne tebugenda kujjulwa lwanze oba ggwe bugenda kujjulwa lwaffe singa twegatta tugenda kujjuza ekisolo ky'omukwano era tugenda kigabirako bannaffe abajjula ettima tubajjukize gy'omukwano gukira ettima nzaani asobola okweyongerayo nga njogera nga sinanjula mugenyi wange kunza ategeeza ky'amakulu legendary okuyiriba nze nno mulabyeko mwegombye engeri gye yeekwatamu n'ebintu engeri gy'abikolamu nze ye inspired nze okuba nga nkyali ne microphone nyeno na guno gwaka music bwe namuyingira muganda wange ono bwe namulaba nga abikola ate nze nanywera ekitegeeza yekutte bulungi abadde kyakulabirako kirungi wadde nga ebisoomooza oba ebisoomooza obulamu bwe nze bye binsikiriza omunoonyaako Zanda obulamu tebubadde bulungi ddala gyenva naye bwentuuse Mukama mwebaza wa buyinza ddala era bwe kiba kyetaaga kuba mavi ti nga ntandika wano mu kamera kanga kube kubanga Mukama Katonda oli wa buyinza nkwebaza ekitiibwa n'ettendo bikuddire nze okutuuka wano kisaakyo Mukama na maama wange nkyakyali mulamu ku nsi eno kale Mukama nkwebaza waawo Zanda batambula bangamba nti munnange Zanda mani alwala ensigo kakati waliwo we nali mpita nenkulaba ng'osala nenyimirira nkulondoole naye nombulako kuba nali nnoonyawo okupaakinga ati wali otambula nembulako naye nebaza Mukama olwaleero akozesa ttiimu yaffe MR live tukusudde ensigo kiki kigenda maaso mbulamu obuzando olugendo lwange ddo mu butuufu lunene era lubadde lunene nnyo okuviira ddala mu gwokuna nga gutandika kuba nali nsuubira natandika nga awo mu gwokusatu nga nguyingira ogwokuna kale naye ebirowoozo bingi nnyo nga nina ebizibu nga nze omuntu nga landiroodi wange manja endongo njikubye ndaba tegguka naye nga nkoze ennyimba ennungi geza nga nalinawo oluyimba bali baluyita kayase akatala kayase by the time ngamba bwe tuyingira omwaka guno mpya kanfe okulanga akatala kaaka kuba tugenda mu byaki mu byabufuzi biki kulonda omuntu yenna anabeera willing okujja gyendi tukole naye ti nja munoonyezaako akalulu nfune kasente kati kwe kulabikira oluyimba olwo kayase akatala kakoze eki kayase kwegamba ekintu ekizaamu omuntu amaanyi ane ndukola bulungi era nalukolera waivaawo neluggwa waliwo producer bamuyita Square yakuba engoma tugigattagattaawo nemalire waivo ku Jelob kati naye olimba mba ntandika oduteeka ku internet lutandisa okufuna views ntandika okutambula mu mabaala ndutabaaze ntandika by the time nali nasangibwa ngenda mu tawuni mu Garden City naye ninayo omugagga gwe njagala okugenda okumiitinga kati nengamba naye abagagga oluusi basanga nga beboyeboye kanfunemuko wano kaki ka drink mbere nga ndiko mu vibe omugagga nsobola omukola ki omuwa mudwe
you know jukira abagagga baba balance emirimu gyabwe emisana biki baagala bakyali bakola ki banyumyemu biki kati oluusi bwogenda nga oli mu vibe ate nakyo kimusanyusa kati n'enkyama awo izito omugenzi kakole balaawo kati waliwo awo bayita simanyi mu kyato simanyi mu lyato mu kameeri awo nifando jjawo kati awo wenakyama awo mu kameeri awo watera okubeerawo Phantom Lovins nengamba kampita omubongeko before I go to town because my musician bichi blood samsangawo achiringirawo you know kalingamba taliwo ye lwaki tibampamu ninsabayo kano kawala jikana katini kebapima ka 10 kokka kwe kati najja sinja kusitula muki bwongo omukyala nakwata ekibenseni waliwo babeera ne baafu ku counter ekwaliko ebenseni ndowooza ngebeeramu obucupacupa obwo batera bwe bapimiramu obuki buwalagi kati omukyala yajjayo akacupa era mujjukira bulungi era mmanyiiwo kuba kwe kwava olumbe ng'ayiwamu akaki akawalagi ak'olukumi nga nkakwata nga nkanywa navaawo nga nkamazeewo enkeera nengenda mutawuni enkeera natandika okukolola kati nkolola ekiro ndaba akantu ndowooza kakutuka ng'owulira kakutuka naye nga tekakoma kati bwe bwafuuka emisana nembeera mulamu kati awo nesikitwala nga kikulu olwaddako bwe naddamu nenkolola nandisobola nengamba kange nenfuna eki eddagala nengenda okusalama road ne bampa eddagala omusawo yampa capsules nangamba mira zino zijja kuyambako nemugamba nkolola naye kuliranga akuba loketi nga ndowooza nti nasitopinga naye waba tewasitopinga nangamba genda okozesa zino capsules zijja kukolera nenzitwala nenzimira waite ennaku 3 capsules nga tezikola nga buli kiro nkolola kati awo nga nfunamu kaspace katono aka breathing am tunitwala nebaka mukama nanyamba ne bukya kati ekiseera kyatuuka nga bwentambula n'olugendo okugeza okuvanga ku kalenda nga bwolaba kalenda geti ya kalenda efuluma mu kalenda okutuuka ku Vox Pakalast yeah exactly Pakalast ngamba nzisa bubi ngambanga ine ekintu mu kifuba ekinkutte ngampuliranga obulamu obugenda okukoma nga nina okuyimiriramu soka ensonda omukka nziremu nsimbule ngamba kiki ekinnuma naye obulamu bulabika si bwe bwa bulijjo nempita boda nemugamba ntwala awo nenziramu nembreathing ajjukira oba otokyakozesa mubiri nengenda gye nalindaga nenvaayo ekiro nenzira nakolola paka ku ssaawa 12 n'ekitundu nebange nambuza nagamba Zanda kiki wabadde ki nemugamba simanyi ng'olwamaziga gazze kuba nakolola nennemererwa amaziga negakola ki mutwe nga gunnuma nenfuluma mu nnyumba bwe nafuluma mu nnyumba nenfuna oxygen kwegamba obulwadde obwo bwe bukwata sinnabo babuulira nga sinnazuula bulwadde bwankwata bwe nafuluma ebweru ne omuka ne gujja nenfuna oxygen nentandika okusa nentereera nendekera okukolola awo olunaku ne lutambula olw'emisana ne buziba
kati olwo akawuka akakoloza kwolwo kutandika okujja okukolola ekiro katandika saawa 8 ogw'ekiro bwe kaba katandika nzijja olwokka bannyonnyola bwe bakayita kati olugendo era mwalutegedde tuli kawuka naye temunnakategeera kawuka ki kati katandika ku 8 n'okolola paka ku 9 nekakuwamu eddakiika 4 nga tokolola awo ne weebakamu essaawa nga 1 ku 10 n'oddamu n'okolola paka ku 12 awo amaziga ne gajja omutwe ne gukuluma n'owulira nga obulamu buggwawo kati awo ndi ku kapso ziri nkyazimira naye tezikolanga olwo ngenda mu wiiki mmeka 2 kati mu wiiki eyokusatu akawuka kakula mu wiiki eyokusatu kwolwo kajja saawa 10 ez'ekiro no bwe kaba kakula kabbirira kati bwe kaba kakula kuba katandika ku 8 ng'okolola paka ku kya kati bwe kakula ennyo ate ku luno kajja saawa 3 ez'ekiro zino kajja saawa 5 ez'ekiro kuba lwi kajjanga ku 8 ogw'ekiro ku luno leero kakeera kajja saawa 5 bandi mu kibuga eyo mu Garden City nga ntandika okukolola saawa 5 ez'ekiro nakolola nennemererwa nga nina okuva mu bantu kano gwange yaliwawo yalina emmotoka namugamba mpa ku kisumuzo kyo ngende ku mmotokayo simanyi kikyantuukako wabula nnemereddwa mpulira obulamu kati ate bugendera ddala bannange nfa naye nga sirina sente amanye embeera okukyukira nga ate tolina sente nga sirina sente ningamba mukama Katonda wadde nezigenda mu ddwaliro kati olwo kubanga mutufu awo nga ninga eyeevuddeko kubanga era nalina stress before nga landlord ammanja ekibaluwa nkina yakyero si yakimpa mbu kikola kiva mu nyumba kati nga nina wenjagala okutegeka show funeyo akasente sasule ki landlord ate obulwadde bunguddemu nga vibe gye nina yaluyimba lwange olwo kayase ndikole ki movie nze mu bbala mali ntegekemu akavulu ebizibu byonna ngezeeko birwanyisa mbimale landlord nzamwoyo wakiri omwaka neyagale neetaayeeko nkole ku ndongo etegerekeko esumulukusa obulungi ey'omwoyo nga ntandika okukolola saawa 3 mpano ganga mpe ekisumulizo nyingira mu motoka ye ngezeeko kuba ngamba nti oba watali mpewo bwe nayingira mu motoka ye kumbe ninga eyatanula akatanule kali akawuka bwe kakwata kaba kakozesa oba oxygen mungi ewantu waba waziivu tekaba awe katandikira bwe kaba kakuze kuba oba okolola nga oli mulwadde wa kifuba bw'obeera ewali ebbugumu tokolola okitegeera naye ko kali bwe kaba kazze ewali ebbugumu oba ozibikidde amawuggwe nga kagamba mu motoka ate natanula katanule nenkolola jukira olwo kakuze essaawa 3 ngenda okufuluma bweru emotoka nga sikyasobola mukama Katonda oli wa buyinza oba nyongere nfukamire mwebaze kubanga olugendo luno bannange mwana wa maama ensi eno yakwebaza oyo yekka bw'oba tunafuna kizibu tosobola kukkiriza nti kyali era tosobola kutegeera n'amazima tosobola kugafuna munnange nga nnemererwa nga mpiteyo mukwano gwange nali ngenze ne jingo show yamperekera kati jingo show nga naye seke
nga talinamu yadde n'ekikumi bannange obwavu bubi obwavu bussa era omuntu ofiira ddala nga tolina ssente era omuntu osaana okole ng'oterekangayo akasenteko ne bwe ziba siringi 2,000 osobola okusigala nga olivinga mu nsi eno oba okusavaivinga. Kati munnange jjukira ezaali zintutteyo nali nnezeewozebwewezi kubanga ngeri ngenda kutayiminga ku bantu bange sigenda kaaba kanyumya emboozi nange nga birema nga mpita mukwano gwange nga matyezanda obulwadde nga bukutabuseeko wagenze mu ddwaliro n'obutegeera obukuluma tisibwanyi naye kati kirabika wentuuse ngenda genda mu ddwaliro kuba sikyasobola kussa ate enkooye njagala kwebaka buli kiro seebaka nkolola paka ku makya kati kolo lwe naddayo mukwano gwange oyo nanvuga nanteekawo ku bodaboda ne jingo show natuwaayo 15,000 naye yali talina sente oyo w'emmotoka 15,000 ne zituteeka emakindye tunalya sina ebyokulya nali oba nalidde ndowooza nali nalidde kati bwe ntuuka ewaka nina emboozi gye mbuukiddemu awo kuba landiroodi emabega yali yanfulumizza tekiswaze naye landiroodi oyo bayitaga kwogerako linnya bannange yampisa bubi nafukamira ne mwegayirira ne mugamba nsonyiwa tonfulumya ngayagala kunfulumya mu nyumba nga n'emikwano gyange girako nali ngenda kuyimba nali ngenda nawashani lwali lwa sande nga ngenda kuyimba keyewe ku sande amanyi okumpayo ku sente namuyimbira oluyimba olw'ebbaala shansba mpayo kasente kati wakeera ngamba baala yikwata buli lwa sande nengamba kangende kanjitambira wano ewaka nkwatemu ku budde ssaawa nga 5 ez'okumakya baala yikwata buli sande misana ngende muyimbira mpe kasente kyali wange yampamu ne kasente ate simusaba namusaba era olundabako bwanti kuba nange namukolera surprise ya luyimba luwana ebbaala ye shanisba anfuuyira ddala akasente nsobola n'okusasulako landiroodi wange ng'obulamu butambula buki bwali awo nga kale nga nfunyemuko ku mulaalo naye nga natandise okukolola naye nga awo tekunnataba kale nga kutabye naye nga sina kutwala siriyasi kati munnange buba bukedde bwe buti ziri ssaawa 2-3 landiroodi ajja nali manje emyezi emeka naye nga nakamalawo omwaka naye nga manje emyezi 3 naye nga nzija muwa naye nga waliwo olwo ebinema naye era nempayo naye kolwo yali amanje emeka naye ngamba landiroodi ono sigenda kutawaana naye kantunde bye nnina wano kubanga kyolina kikutaasa ekyo kikole kiggwe era olwamulaba bwe nti mukyala naye mukambwe ate jjukira nze mpanyo ba landiroodi ekitiibwa saagala kaana na landiroodi kuba yennyini nnyumba otegeragana naye bulungi naye waliwo gotegeragana naye nebirema naye oli bannange simulabangako yajati oyo mukyala mukambwe muzibu naye ennyumba ye sirina kyenagikola naye balwawo giyingira nga ngifulumya kuba yanfulumya bubi naye mukama katonda n'alaba kuba banaiba bankubiranga esimu nga bagamba wayi ennyumba olina kye wagikola kikinga tebagiyingira nga toli yakufulumya ayagala sente ne mugamba nange munaye simanyi olwo ng'ate era kubanga bankubiranga nga nze ndi ku kitanda already ati munaye mba ndi awo ku makya ngende washani nkyali mu nnyumba eyo landiroodi okujja okumufulumya najja lwamulaba ne ngamba kanziruke wafundi agule ebikozeeko agule firiji yange agule ne TV yange yali 37 oba yes nga ngimuguza sente jjukira agulanga oli ku kizibu akusala sente kuli nyumba yange ya mitwalo 3 omuguzi wa TV yansala sente namba mitwalo 3 mwegi
mu TV n'empaayo owa firiji katonotono buno obumanyi obwaffe obusookerwako maama ne bakasala ne bakaddusa bamba 11 oba bampa 2 ndowooza bampanga 2 awo 21 kuzigatta ngandod ku myezi 3 gyabanja amuwaako mmeka amuwaako ezo amuwaako emitwalo 5 nangamba ate ezibulayo namugamba ezibulayo ngenda zikuwa naye samulaga nti ntunze na byange wabula namuleetera ssente kuba nze nafuluma ennyumba nendika mu mikwano gyange kati mikwano gyange awo naacwana ngalowooza oba nze nziruseewo kumbe ngenze kunoonya kaki kasente ngenda okudda nga yabikudde dda akabaati ng'ensi yonna etegedde awo segera jjukira saagala kuswazibwa nfuba nnyo okubanga saagala kuswazibwa era noonya nnyo akasente ako landlord muwe naye oluusi ne bikola ki ne bigaana mu budde naye era nenfuba ne bigaana naye nensigala nga mwanyisa embeera eyo nange nasanga yacwanye dda nga muwa ssente ng'agamba ate zisigaddeyo jjukira omukazi oli ayagala nnyo ssente oba ali mu muzimu ki bannange natomera ennyumba ziri omukazi yangamba oba endala tozirina va mu nyumba yange jjamu ebintu byo mu nyumba nakugamba dda nenfukamira ku mavivi 2 ne mugamba munnange ninga mutabani wo maama onzaala munnange yamba kumakuma nezino nzeevudde munnange nyamba yezivudde sijja kubuulirayo neyamba sente zongenda kuzikuwa ezibuzeeko yagamba jjamu ebintu naleeta ba LC simanyani ba defense baawo kusalama muganda wange era ba defense abo abantu munnange nolaba abantu bazibu omuntu akwesesezaako ngolowooza munno taba munno abantu b'ensi eno bazibu nga ne ba defense nabo babeera bakuvuddemu kubanga landlord agenda baako ezo ssente zokozeeki z'omuwadde baazirabye edda zagenze nga nabo batandika kusika bintu mu nnyumba nga babiteeka bweru era ebintu byange byabula ebyabula bambi byabula kuba nali maziga nali ngenda kunoonya kasente byonna buli kimu nekyononeka kati ate ebintu biri bweru sente ate nziwaddeyo ate tatanzikiriza tansonyiye omwana gwe olugendo ne lutaba kumbe simanyi nti ngenda mukubonaabona maama kumbe simanyi nti ngenda mukubonaabona kumbe simanyi nti olugendo lutandika nga bibeerawo wabweru nga baneiba bange baterekako batereka kano janga abaali bazze okundabako nga bomanyi nti vibe biki nga nabo batereka byebaterese abagenda nabyo nga bagenda nabyo kati ng'ensi gibeera mu bwomu jjukira nina obulwadde obwankutesi bumanyi kati awo ntandika okusula mu loogi ya mutwalo buluki buli lunaku kati olumba olw'okutaba nga nsula mu loogi era essaawa ziri 3 okuwera nga nva mu tawuni wali ngenze kugattagatta ngawo banfuna ssente nfuna ennyumba kumbe nga simanyi nti nti obulamu buweddewo nange nva mu tawuni ntuukira mu Makindye mwami oli atuwadde ttano ne jingo show tutuuse awo mu Makindye awo ng'ewali ani ekifo kyono omwami wo Pakalasitulule bagitaani eyo gye babaaliramu eyo Mirano empya eyo bw'okeefubitika tebasobola kukulaba naye nga gwe mwalina ennaku yo naye ng'ensi togikkiriza gikola ki gigiraga kubanga ate oluusi bw'oba tonnalaba naku bizibu bannange toyiga ng'oyinza okulowooza nti oba oli w'amaanyi naye ng'oba toli w'amaanyi naye ng'ate toyagala era kulaga bwereere bwo mu nsi weekumyekumye okizimbe mu linnya eddungi nga tolaze gy'otobedde kibakulabe ng'oshayinize naye nga tebategedde gy'okoze engeri gy'otobeddemu mu nsi eno naye nga nkeefubitika ngenda otuuka nga bampa ruumu olumba oba naye lutaba obampa akaluumu kaabwe baawo munda obwo babutemaatema
jukira oluzze essaawa 5 ez'ekiro nzize wakazi weze kati 7 ogw'ekiro omutwalo gwogwo ogwa loogi gwo gwali gubeera ku pembeeni eno nga nina okuba nagwo kubanga abaloogi tebabulira nonsense nga ngubawa banaakebakawo bwe nti ntuuzawo bwe nti siyeseebaka banaakagira bwe nti bwali bukuze kubanga bwakulira mu tawuni ge nti zaali ssaawa 5 banaakateekawo bwe nti kapira bwe nti ko nempulira ekintu mu kifuba kyajja mu kifuba kyange mu kifuba nga kisalanga leediyo nali sikiwulirangako nafuna okutya eŋŋamba kuganga omanyi ng'omuntu badde olirakisinzewo oti kati omutima gwekanyoga kiki kino bulijjo omuntu asobola okusaalanga leediyo munnange ebintu byenkunyumiza byaddala osobola okundaba wano nga nnyumya kubanga omukka gwaddawo naye wuliriza nga nsaala wano mu kifuba wano ngolo ekifuba negolodde bwe nti nga bw'omuntu bweneegolola bwe nawulira nga nsadde nensituka bwe nti kati mu kusituka nensumulula okukolola nembuyaana mu kaloogi emirembe neginzigwako eŋŋamba baba luno olwankwata sirumanyi eŋŋamba kangende kuba bweru wali bagamba bw'onywa mu kawalagi akakololo kali kakola ki kabiso nkyazirina naye tezikola nkanya zikola ki zimira ne bampa kawalagi ngenda okusikamu buno bwe bayita obusigala ngambe oba neekubyemu ndaba oba ki nga kasigala bwe nkasika bwe nti kwe nagezeseza nti ekikyamu kirabika kiri mawuggwe ngenda okusika bwe nti ng'omukka tegusobola kutuulayo kuwerayo ngeri lwegali guwera nga gulinga oguyita nga gulinga oguyita mawuggwe munine gutomera omubiri ng'owulira nga tosobola gusika ogumire nga gukoma mu kkubo oba ngaafa neŋŋamba kusigala nemusuula eri ebbali nenziramu nenywa kano akawalagi ndabo bakanaasibawo neŋŋamba kanzireyo nebake nebagamba kati waliwo omuwala alina kyati awo muwala wa brown mweru oba bamuyita mulongo muwala oyo bambi yannyamba bambi mukama amunyambire amumpereyo omukisa ogw'enjawulo nti yannyamba kuba lwe lugendo lwange olwasembayo okubeera mu Kampala olunaku olwo olumbe lwe lwannumba ku ssaawa 5 lwe lwansanga mu Garden City lwe lunaku lwange olwali lusembayo okubeera mu Kampala oba okubeera mu nsi eno nange muwala gwe mulongo mukama akumpeera omukisa nange naŋŋamba mulongo alina bukyati awo atunda ontuntu obwo kukuba opposite nankani awo Isabella wagiyita Isabella nga nzirayo mu kaloogi awo banaakaddayo munda obulamu nga buddamu nga bukola ekintu kyekimu tolo kati ngenda okuddamu okugezaako azzaawo ekifuba n'omubiri gwegolole ku kitanda ng'omuntu bwandyegolodde nti weebake kati nengezaako kubanga anoonya otulo okyeteekamu bwe twatuuka mu time kyandibadde ng'otujja nga nziira nga sikyasobola kussa ng'obulamu buggwawo nga mpulira ngaafa nga bono bange yakwebaka bwoti kati bw'otuuka ekisango oyagala jjukira omuntu aba yeebase akozesa omukka mungi badde okimanyi bw'oba weebase nga weebase otula okujja ogende mu deep sleep ove ku nsi owummule okyajinge obulamu bwobudde relaxinge bukyajinge obuko bukugweko mubiri gwezimbe buto wabeerawo gaasi oyo gwokozesa mu mawuggu kati okusika omukka ngenda okukwebaka bwe nti breathing otulo tubengajja kumba amawuggwe gavunze dda nga tegakyasobola ng'omukka guba guggwamu buggwi nga olwo kati kolo neekanga neŋŋamba kati ku ssaawa zino omukka guggwamu kati ekisembayo kyakugenda mu ddwaliro kyankalakatako okuva katanda kwe nali
ngende mu ddwaliro essaawa ezo. Kati walingawo eddwaliro, waliwo eddwaliro muganda wange OS Suna jukira ye is my brother, mukulu wange kale bambi blood wange for a long time. Kale ne betuba tuyongemu, ne betuba tucyankalanyemu, ne betuba tukoze eki yafuuka muganda wange. Kati waliwo eddwaliro lya Dr. Muzamiru liri Mengo janjabirayo abaana be. Kati nange waliwo luno nalwalako obulwadde obulinnomo ng'omuntu okulwala. Nangamba genda abakujjanjabe unafuuka dokita wange, nafuuka dokita waffe. Kati ningamba kanetwali mu ddwaliro liri awo Mengo opposite neliri erya n'eryo Mengo ddala eddene. Kati nava mu kalooji ako ng'obulamu bugenda njagala kwebaka naye otutuganye. Jjukira ennaku zonna zonna ezizze seebaka ngezaako okwebaka buba bwa misana ate mba nina okuva mu looji. Obudde bwa looji buba bwakoze eki ng'ennaku gye ndimu nzibu ng'olwonna nti gwe ntambula olugendo okuva wano paka nga wali ku muti gw'amasannyalaze olengera bali abatudde wali mbeera nzisa bubi okuva wano ebigere nga kati ng'obulamu bwakyankalanye naye nga sinneezuula kikinnuma nga sinneezuula kati kola olwe lwatabuka ennyo kaloogi nalema okukasulamu kubanga ennaku ez'emabega waliwo nakasulamuko ne bukuba era kyengeza kwegamba ngezaako okutwala obwangu bwe mba nakembukidde mu kuza nakololako neiba wange mu kaloogi mu kabaawo n'agamba nga tamanyi muntu ki asuze mu kaloogi naye awulira omuntu akola ki akolola n'agamba nakolola omanyi okukolola omuntu n'okolola n'owulira nga obulamu bugenda. Ne neiba ali mu kabaawo n'agabuuza musajja kiki kubanga jjukira eri neiba wange nga nkyali mu nju yabuuza Zanda kiki mwana wange kyalo oyo mukulu era Mukama munyongerera omukisa munkuumire mumpeere obuwangazi ambeereddewo nnyo kyalo oyo yandabirira nga nsula mu kabaawo nandirodi yanfulumya naye yampanga ekyokulya mukyala musiraamu ajati Mungu amwongere obugabirizi tamulumya n'enjala malayika ze ennungi zimugabirire okubanga tali bulungi naye alina ekisa ku mutima. Kizibu nnyo tekisangika wano mu Kampala omuntu asobola okwefiiriza kamere ke n'akuyita ojja okalyeko ate naye tali bulungi. Mukama mumpeere kyasinga okwagala era n'olunaku lwe nasembayo nga ngenda mu ddwaliro okutabuka ensi nga sikyagitegeera era akamere yali akampadde omukyalo oyo ajati bamuyita Zaina abeera awo we banfulumya we bangoba kusala amaloogi awo nga ku kiyumba wadde bakugoba naye era wajjanga eno gye bagoba ofate kamere najjanga nfata kamere musajja oli agamba musajja kiki nenegatagatawo nziba akakololo naye nga kaganye nenemererwa kati awo kwolwo obudde bwalinga obutangaala naye nga bwampewo osuze mu kabaawo loogi zombaawo zifuuye empewo bannange mukole ssente munoonye ssente temubba naye mufuba okulanga munoonya 10 bikuba kuyimba fuba okulanga oyimba ebintu ebikuyamba nga biribeerawo ekiba nga kyekitone kyo toyimba mbw'oyagala kulaba Chameleone ze star Chameleone music gwayimbawo amakulu nange toyimba lwakuba oba nti ki OS music gwayimba naye wamaki nayimba nange bangi King Saha baani bonna naye toyimba lwakuba nti gundi ayimba gwe n'okwatibwa mu mabiro n'omala gayimba kasasiro music oyo
sweet music oyo gwe twatandikiramu oyo era bannange Mukama Katonda weebale nnyo nkunyumiza emboozi munnange obudde bwali bwampewo nga butangadde mu kakololo ne binsobako nenga Mukama Katonda nyamba logi nenjifuluma benjifuluma olunga lutawuse kati kwolwo ekirolo lwatabukira ddala genda mu town wali eri nenvaayo nenzira mu kalogi akalala munava nengenda muki ddwaliro nefulumya nze kamulogi eyo eyasembayo jenkunyumiza y'omuwala oli inajja akawala jimuzibe ndawo babinaawona nebigaana ngenda okwebaka nga biganye ng'omukka gugwamu buggwe njagala kwebaka nasuze seebase nakolodde paka neiba n'abuuza musajja kiki jukira ate olina okuva mu logi sinneebakako sinnakola ki bannange nga ku nsi ndabika ndiko ssaawa naye nga sikimanyi nga nsigazzaako ssaawa oba tomanyi nti ogenda kufa oba tomanyi maama munnange nafubutuka mu kalogi najjawo akatawulo buno butawulo bw'omulogi kuba nali engoye baali bazifulumiza ebweru ate nga nvudde eri wala sikyasobola kuddayo ku salaama jukira ndi wali Makindi ate nawe olina kukozesa boda sente nafuna kawa kalogi era mba nfuluma mulogi nga mugamba munnange nali ndi customer kuba kati nali mpezezaawo ebiiki nga ndi bweru kitegeera omukyalo olyange obye munju mbezeze wiiki nsula mulogi walogi nga alina okunzikiriza ngamba munnange nimusaba katawulo nsaba kwezingirizaako ngende mu ddwaliro nfa naye yamala nandaba nampulira era nandaba nangamba genda talina kirala kyeyaddamu yangamba genda nituuka kakyati wali nemugamba munnange omuwala wa kyati oyo omulongo nemugamba mulongo nkubuulire yali mukwano gwange muwagizi wange kuva dda faani wange kati ngera ne bwenva mu tawuni manyi okutuulako awo ewuwe nga iwe uwe siswala ngamba agwe oli muganda wange kambeere wano katuuleko wano oba bayitawo ba TV oba ki oba motoka ziyitawo oba bandaba nembeera nagifuula ya Makindi kale nga nefuula firi bwe ntyo mbeera ya nekakkanya Mukama kyonooba otaddewo kyonooba okoze eki kyendigenda nakyo nga ndi luyimba lwa miisa kikyalimpa kyenditwala ankosa miisa ki respect munnange nkwagala nnyo era nzijewuwo kuba mugwokuna njagala kuyimbira ku bantu lugendo lwange luno lwendi mukunyumya njagala nduwonzikire ewuwo munnange nga bampa katawero nga nzigende omuwala nga munnange emereddwa sikyasobola olwo neddoboozi ligenda lisala sikyasobola kwogeza mukka mungi nga ndi ga munnange nno kirabika byaddala ekinnuma sikimanyi naye kangende mu ddwaliro olwo ziweze essaawa 8:30 ez'ekiro 8:30 ez'ekiro jukira lwatandise essaawa 5 ndi ku Garden City ku luno lwannumbye gukyali terwannumbye buli obudde bwawaka nti banfudde mu bantu nezize waka ewaziivu lutandike leero lwalaze nti lukuze nga mukwano gwange agamba boda omuwala nga mpitira boda agamba Zanda bakutwala olinamu sente namugamba munange sirinamu sente zembadde ninamu nzize nozimpamu kawala jingebera nabiyancha nsobola okusula ng'obulamu buweweddemu kati nayitibwa kaboda nagamba twala Zanda maani mu ddwaliro Zanda ogenda mu ddwaliro kini mugamba ngenda Mengo wa boda n'asaba 3,000 yali asabye 5,000 nimugamba bambi nfa ate nga avugira awo be bavuga bano aba Climax omuwala namugamba twala Zanda maani nawe tomulaba nti afa ali mu bulumi nagamba kale omuyimbi waffe tuula nkoleki nkutwale togira yagamba tokola ki togira kati omuwala nagamba Zanda munange genda ozuule bakukebere buli kimu kyonna Mukama akuyambe odde engulu ngenda nga sikyasobola kwogera
nga ntuusa ku ddwaliro namulagirira nga awo namusongera mpola nga sikyasobola nga nkozesa sayini zino awo bwe mba ngusonze nga somusongerawo nti awo nentuuka mu ddwaliro olwo ne lutandika ate olw'abasawo bannange mukole sente olw'abasawo luno eddwaliro lya mukwano gwange Dr. Muzamiru Mulangira Ssuuna yamundaga era Mukama mumpere obuwangaazi kubanga musawo mulungi alina ekisa ku mutima talina mutawaana gyendi ne musawo Faluuku Mukama abanyongerera obuwangaazi kubanga eddwaliro y'esitole yali bweti bonga abakozi b'omu ddwaliro natuukawo bo mu kusooka ekifaananyi kye bandaga tebampa buyambi kuba nasooka nalajana nga sirina ssente kubanga bo bali bemmanyi Dr. Muzamiru yali taliiwo ne musawo Faluuku nga takola ki kati nga bano abasawo abalala baliwo tebakola ki tebammanyi yes bategedde nti gwe Zandamani naye twagala ki sirina mwadde n'ekimu ne bagamba banzijanjabira wano musawo Muzamiru wanzijanjabira wano era bwe nzija wano atujjanjaba ebirala babimaliriza n'omulangirani Ssuuna muganda we nabasanga bameka nange ne bangatako nemba wakumeka wakusatu lino ddwaliro lyafuuka lyawaka mu nzijanjabe nebanga muneffe tetusobola kukwatako bakubire nenkubira omukulu musawo Faluuku nga takwata kati ate ya musawo Muzamiru ye engeri gyali nti ye director kale engeri ye nali njiina naye nga mu budde obwo yali yakola ki ngamba ye bwe musangawo buli kinnuma agamba genda bakoleko buli kikuluma genda bakoleko buli ekinnuma era musawo Muzamiru Mukama akunyongerera obuwangaazi musawo oyo anfaako obulamu bwange nange kati balwawo okukwata essimu eya musawo Muzamiru nga sigirina mwenye naye eya biriwe Faluuku Faluuku ali mu deep sleep budde bwa kiro yebasa awumudde bakowa basawo omisana bakola kiro na miki kati bafunyemu akabangiriza nabo nabatayiminga bebase mawejje nga ndajanirawo mawejje waabwe olwo kati olwo olugendo lukuze obulwadde olwo bukuze nakabira awo mu ddwaliro nkyali Kampala olwo nakabira mu ddwaliro bannange munyambe wowe munyambe nfa munkube mu eddagala munkube muntekeko line oxygen nali njagala oxygen nali sikyasobola kussa abagamba bami basaba oxygen kuba nagenda okuva mu kaloogi nga ngenda kunoonya oxygen nga njagala kwebaka kati nga ojjukira bendaba bali tebateekangalako oxygen naye nga ndaba omuntu asobola okuba nga awummudde ng'aliko olupiira olwo ng'obulamu bwaweddeyo dda kuba we nakkiririza nti banteekemu olupiira olwo nga sikyasobola kubeerawo ku nsi nga sikyasobola kubeerawo era ne bye nasembayo okulaba nga sikyabinyumirwa nga ndaba abantu beeyagala kuba navaawo kakyati nga ndaba abantu banyumirwa nga obulamu babutwala nga bujja obubeera naye nga nze tebukyasobola kufiitinga ngenze mu bulamu bw'abalwadde oba mu bulamu bw'okufa oba obw'okuva mu nsi oba obuyingiridde